Kawaii uchinana mutano kaka constitution ya Uganda katutegeza nti omubaka wa parliamenti yenna yenna ajja kubeera nga asasulwanga emusaala obusiimo allowances naye era ajja kubeera nga oyo ye mubaka wa Kampala omukyala Honorable Shamim Malende munnakibiina ki National Unity Platform era nga ye munnamateeka w'ekibiina ekyo ayogera ku nsonga z'omukulu Mathias Nsamba Mpuuga ku nsimbi ezoogerwako nti yazirya abangi babadde beebuuza nti ddala Mpuuga okuweebwa kasiimo aba alidde ssente ya kibi onali mu kuttaanya ensonga eyo lwaki ddala ssente ezo ziba za kibi kubanga ssemateeka wa paalamenti akirambika bulungi buli muntu w'ensimbi z'alina okufuna omuntu alina okufuna omusaala alina okufuna alawense naye ezo ensimbi ezamuweereddwa zimu ku ezo kitegeeza ddala eyo nsimbi ya kibi agiseddwa omusomi w'edduwa tutambula naye mu pulogulaamu zaffe zino ennungi agiseddwa aliwo okusomera edduwa n'olaba ng'okyusa obulamu asomeddeko ku dduwa ze obulamu bwabwe bukyukidde ddala era basanyufu n'akugamba nti naawe gwatana okusomera ku dduwa ze ekadde omunoonyeeko akusomereko ku dduwa olabe nga naawe weeyagala simu kw'osobola okumufunira eri 0703 31 295 yehaji setuba omusomi w'edduwa abavunaanyizibwa ku kutuula okuyisa ssente ezo kizibwe babaka ba paalamenti oba basukulumyemu ku bannaabwe oba basigadde gesordinary babaka zirina okuba nga balina etteeka mwe bayita eribakkiriza okubeera nga essente ezo bazigaba kankuwe ekyokulabirako olwaleero mu maka wa paalamenti buli mwezi alina ssente zasasulwa bw'aba alwadde alina medical insurance card bw'aba anaatambula ng'agenze ku mirimu egiri official paalamenti emufasilitatingako travel lead of opposition alina budget esukka mu biliyoni esatu gy'alina okuba ng'akozesa ofiisi ya speaker erina The deputy speaker. Pension is saying about Tobera Mazo, Mulaga speaker, vice president. Next sentence also now. Tawarimu na Uganda, Yaria Aziz, the sentence are chibi. Away song. Divasi Tegel. Dia Desin Zokumanga needs the Tabo Quenezako. Na ye. Bachimanyi nti zayita mu mateeka era teri azikweshoninga tubakiridde opposition bamuwa budget wet zonna zitambula mu mbeera engereke obulungi emanyiddwa ntukiriza so ngatawanya mukati munene inshallah kakati ssente ezo bannayuganda babadde bazinako ekintu kimu nti bannange ssente zisasulwa ababaka nezigenda mu kino lwaki tetuzikendeezaako lwaki tetukendeeza kunsako y'ababaka kuntambula y'ababaka tusobole okusaminga ssente zidde mu kukola ebirala eyo ebadde konsani y'abantu naye ssente badde tebaziyita za kibi kubanga badde bazikkiriza n'omuntu oli asookerwako nakanwagi mukwano gwange nalubegayera owa KCCA ale akimanyi nti yadde zirimu bungi bwezityo oba ziriki naye ze batuulako ne bajja ne batukulira ambyulensi ne batuteekamu ng'abakyala naye ate zo ziri mu mateeka kakati ekizibu ekyajjidde zino ebitaano ezayisiddwa zo bazitumye n'ekigambo nti service award kati service award tewali teeka lyonna kusiima buweereza tewali teeka lyonna lya paalamenti lyonna bali alikoleddwa tebaamubala kakati batuuse mu kiseera nga bagamba naye lidde opposition oba alabika yandisaanye okusiimibwa nga kitegeeza nti singa baabagambye nti asaanye okusiimibwa balina okuleeta enkyusiriza mu tteeka erikkiriza nti ne leader of opposition ataliko okuba catered for ekitakoleddwa but also ekyokubiri but also ekyokubiri nti ne bw'abeera nga si tteeka
Tewali teka lyonna lya Paalamenti lyonna bali alikoleddwa Savisa awadde emu yagabiddwa amateeka gonna agaliwo ag'obusiimu tegaalikogonizinga leader of opposition oba omuntu yenna freedom officer leader of opposition tyalisiimibwanga tewali teka lyaliekyo tewali ye baamuleka bbali tebaamubala kakati batuuse mu kiseera nga bagamba naye leader of opposition oba alabika yandisaanye okusiimibwa nga kitegeeza nti singa baba gambye nti asaanye okusiimibwa balina okuleeta enkyusiriza mu tteeka erikkiriza nti ne leader of opposition atandika okuba catered for ekitakoleddwa but also ekyokubiri ekyokubiri nti ne bwabeera nga si tteeka sako za babaka nebira nebira na yete baru wabunyeza wete njele teru waka lutula kaba ntunga mnana muenda kutula kwa speaker wa parliament omumi uka kutula kwa deputy speaker prime minister kutula kwa prime minister lead of opposition kutula kwa lead of opposition banker bench commissioners bana kutula kwa minister wa finance yes representative of minister wa of finance ama webatu nekira kana njena abira nekira kana njena secretary wachi wa commission kakati oluchiko olubate gilati lwelufuzi. Nene wagamba, botuna arude kero obuyinza, rutulenge yorugere, kero uka. Luyinza noko ya gabira. Jegale saje, lijo kubenoga, nigeno kunika. Kati wachi gamba yata, mwino obuyinza. Mwema mwina sere zonaze mwagalo obuyisa. Obama mwosako, mwamochi, mwkomojenga mwparlament, executive initiate, ngele chintu wecho. Yes. Mwebalo chi initiate, ngoko kuchintu wa niusinga. Chijia mwparlament ya wamu, mwmotion. Obama bill chikubaganisibwe ko binozo parliament ye yawamu oluvannyuma solution yekole ki ente bwene mara okuyita olwo buli kitwalibwa nti buli muntu yenna awadde endowooza ye oba representative wa constituency awadde endowooza ye ku nsonga eyo okusasira abantu bwekibaamutuma mweyongeza oba temweyongeza oba mwegabira ensako oba nedda kati ekyo kuno tekyakoleddwa parliamentary commission yatudde nga prime minister ali absent, minister of finance na gamba ali absent, na kusoka wa backbench commissioners wa afunye milioni yabine yabina, NRM, leader of opposition ya mwa milioni bitano ya wadda atudeko, speaker of parliament, na meranga meye kwa hali. Na ya funa? Mchino, consideration kuru ya wadda etunulida kuawadinga. Bakamissioners. Okay. Kukuchi. Na ya jukila. Kati, jukila. Nti commission weyamaze okukikola leader of opposition ya mwa milioni bitano ya wadda atudeko speaker of parliament na meranga meye kwa hali na ya funa mchino consideration kuru ya wadda etunulida kuawadinga bakamissioners okay. Kuchi na ye jukira kati jukira nti commission weyamaze okukikola yakikoze bwekyo nga ne executive te participate nze kwa prime minister yabadde absent the minister of finance but also techase mu parliament tumatiseza motion hiyo na wapiro cha kwetu chovala bacha chili chili ga cha smuggled kwa watu wale mucheka nga kati mwe cha kukusiwa hakifanange cha kukusiwa yes. Cha kifanange kakati au karuma nyera wa vudu ate also
abogena utunira mu kawairo chenda musaba ka constitution ya Uganda nkulabo bikula yes bagala kutta kwa songa za mateka munnange twagala mwaga kwa ngibitu bivayo bulungi yes bidana kwisa kutanya mateka yes chenda musatu ekabeja abogena utunira mu kawairo chenda musaba ka constitution ya Uganda nkulabo bikula yes bagala kutta kwa songa za mateka munnange twagala mwaga kwa ngibitu bivayo yes bidana kwisa kutanya mateka yes chenda musatu ekabeja